Vincent Ssegawa muuliza gwe bayita kati lukumani na yenga bulijjo bwe mbagamba nti nze nebaza Allah alhamdulillah engeri gye nti ni musomi wa dua omuntu gwavaayo na nebuuzibwako nga ekibuuzo kyonna ntera okwanukula ansi ezo ne muziraba luvannyuma nnyo nga mumaze akaseera akawanvuko. So Vincent Ssegawa bwe yasiramuka ne mpulira nti bamuyise lukumani na bagamba tumwanirize naye nga tumusengejja. Yalibanga mbega wa busiraamu kati olwaleero mujja mulaba agenda ayoleka kala ze ntuufu. Vincent Ssegawa oba lukumani na bagamba nti mbega wa busiraamu. Mukubati mbega wa busiraamu ayanika kala ze ntuufu abambire bitamukwatako abuuka n'ebitajja na bagamba lule nti omusajja ono ayinza okuba abamusiramula nga bali na byabwe bye byekolera era mwali tewaayita budakiika tewaayita nnaku tewaayita mwaka mugenda okulaba nga bamusibye mu byonna byonna bwe beenyoolanyoola byagenda okuwunzika nga ddala Vincent Ssegawa oba Lukumani abantu bano abaamusiramula be balina amanyanga ge bakola nabagamba navayo kaatu nga neeyambisa Spark TV amawulire gonna kwe yakajja ne mbagamba nti abantu abo Vincent be yakwatagana nabo bafere babbi ne mumpakanya ne munvuma ne mundiisa biri byonna mwagenda okuwunzika nga babakutte Vincent Ssegawa omuzinga gumutunuulidde nga ye abatunuuliza eri baseeka baba amusiramula. So na bwe kityo nze mbagamba bwe nti Vincent Ssegawa akyayongera Allah okumwanika n'obuziina bwe kati mulaba abambira ebitamukwatako jojjuzi oba luno jjo lyabalamu nagenza okuwulira abuukira ebitamukwatako. Naam. Barakallahu fikum jazakallahu khaira. Lukumani no ngera bwe nabagamba nti yabukira byasanze. Nja kumunenya na ensinga kunenya nnyo baseeka be. Baseeka bana abamusomesa kuba ye bambi yali ndiga nte etamanyi. Nayagala obusiraamu omwoyo gwe naye yagwa mikono gy'abantu bakyamu. Vincent Ssegawa oba Lukumani nkubuusa. Nkusaba bw'oba oyagala ddiini y'obusiraamu va mu mikono gy'abasajja abo odde mu mikono gy'abawalimu abalala. Abasajja abo bakusomesa ebikyo okusomesa bikyamu. Kati golaleero ovuddeyo obuukira ekivvulu mbu lwaki omusajja omaze okusiiba oba omukazi ate n'ogenda okusanyuka n'omalako na ndongo. Kati nno nze ngamba bwe nti tomanyi busiraamu n'ekyoyogerako tokimanyi. Obusiraamu butukubiriza tusiibe. Nga butukubiriza okusiiba butulagira betumala ekisiibo Swahaba tulye Idi. Abooluganda ekigamba Idi kibeera tukuutibwa mu busiraamu okusanyuka. Nze simanyi Vincent Ssegawa oba ategeera atya oba mutwe gwe guliko ekikyamu naye nalirowoozeza nti tategeera naye emyaka gy'alimu Vincent Ssegawa gituuse okutegeera kati ategeera bulungi musajja mukulu bw'obanga oli musajja mukulu naawe balabye bakugambye okwogera olabe bijja oba tebijja. Abooluganda toyinza kuyigiriza jjajjawo bwe basusajji toyinza kutendeka maama wo nti batuula bwe bati. Kati Vincent Ssegawa z'otulumbye mu ddiini gye tukuliddemu erimu baalimu bamaseeka ate otusomesa bibiri gw'ogamba nti Allah ye yali mukyamu ffenna ddiini gye tusinza ya Allah ddiini busiraamu era Allah yennyini yatulalikako okusiiba omwezi guno gwa Ramadhani era yatulalikako bwe tumala okusiiba tulya Idi. Allah yennyini yatukuutira bwe tumala okulya Idi tusanyuke. Abooluganda mbuuza gwe gundi yani Vincent Ssegawa yeeyita Lukumani ne baseeka baba kusomesa omuntu asanyuka aba akaba bukabi oba aba ayimba. Kati bwe kiba nti omuntu asanyuka yenna aba ayimba aba azina kwe bayite ssanyu munnange omuntu akaaba abaakuba emiranga abayeziribanga mu ttaka naye omuntu asanyuse aba adigida aba azina aba asanyuka oba aba ayimba. Kati bw'abanga aba ayimba ate gwe Vincent n'otugamba mbu okuyimba kukyamu nze ngamba nti baseeka bana bakusomesa bayinza okuba be bakyamu nga naye wenyini gwe basomesa oli ntetategeera biki by'osomesa guno mwezi gwa Ramadhani gwe tulimu tukuutiriganwa ffenna okweyisa obulungi n'okuyita bannaffe abeewunza ng'ono Vincent Ssegawa okuvaayo mu bukyamu mudde mu bulungamu. Vincent Ssegawa nkusaba baseeka abo b'olimu kuba gwe oli nte tomanyi wayagala obusiraamu naye wayingirira bakyamu bannange bwino w'okuyimba bwino wa muziki wanjawula alina obuzibu ayina embeera ze. Kati tolaba okuyimba musiraamu bukkirizibwa era okusanyuka mu busiraamu kukkirizibwa ng'osanyuse ng'amateeka bwe gagamba ebidongo mu busiraamu bigaanibwa
naye njagala okkiriza ogaane guno mulembe gwetuliko gwa .com. Ebifaananyi engeri gye bigaanibwa mu busiraamu, olwaleero tekyali musiraamu ategeera alina makulu nga talina kifaananyi. Tekiriiyo kuba teri muntu atalina ndagamuntu ebeerako ekifaananyi. Kati ebidongo bino bwebiba nga busiraamu bigaanibwa, sawa gwe mukulu Lukumani wa Vincent Ssegawa ensi ya .com, omuntu akwata ekidongo n'akuba ettaali ngali kuba mu kidongo, olwaleero gano amataali gamuchapu muchapu munnaye ndozo bakalifa Luwanga ye yagasigaza matono nnyo mu bantu. Kati omuntu akwata endongo n'agikuba mu ettaali, fene tuzikira omuntu n'anyumirwa. Kati gwe Vincent Ssegawa oba Lukumani noveri n'ogamba nze sikyasobola, abantu abayimbye n'ekisibo kyabwe bakisse, munnange siwe kiri Lukumani abantu be wakwatagana nabo banaku abafere abayaye ababeyita bamaseeka. Njagala nkugambe ekintu kimu, baveemu kubanga ekibiina ky'olimu eyo gurupu gy'olimu nkolimire ku nsi ne muggulu. Allah atulaaliko okukola nnyo ssente tufune ssente tuyingire jjana. Oyo aba baseeka bo basomesa abantu eirimu mbu omusiraamu talina kweyagala ku nsi, alina kweyagala muggulu. Gwe Vincent Ssegawa oba Lukumani ani yakugambako nti omunaku oba omwavu aliyingira eggulu? Munnange nze ndi alimu, ndi sheikh musomi wa dduwa ku bantu bonna ku ddiini zonna bye nkugamba. Eddiini busiraamu ngisomye ngimanyi, nkimanyi bulungi. Teri kitabo mu bitabo byonna bye tuyita ebya Katonda kabibe bya Bayibuli kebe Kurani, teri kitabo kikulagira kiri mu lunyiriri lugamba nti omwavu oba omunaku alisembera mu yeekaalo ya Katonda oba aliyingira ejjana. Kati gwe abantu bewezinzemu banaku be basaasaanya iri mwegamba nti omusiraamu abonebone ku nsaba ere munaku kasita alindiriddwe eggulu oba akira ejjana ajja kuyingira. Munnange temujja jjira bako, tambula oveeyo okwatagane n'abasajja abategeera ensi, abategeera Qur'ani, bakusomesa ebya akhira n'ebya duniya. Munnange obeere bulungi. Mkulu Swahaba Kasumba nkukutira nkusaba, bera mugumu, bera strong, munnange tovayo. Sanyusa abantu, musanyuse nnungi ne Allah ajja kuwamu musera. Olabenga n'ekisibo kino kikubisizzaamu ebisibo nga 30. Munnange okusanyuka mu busiraamu ekuli. Kati Swahaba Kasumba ono musajja ayingirira jjanaayo tekamanyi busiraamu, naye bannange tujirye tuswale. Gw'olowooza Lukumani gw'osinga bamaseeka abali mu kuyimba abagenda n'emakka abagira batya? Gwe mukugenda emakka wasonderwa busonderwa, tukimanyi obusente n'osonderwa. Naye omuntu akuŋŋanyiza 12,345 n'agenda emakka emirundi egiwera enfunda 3 n'avaayo ng'akola ekintu ky'ekimu gwe ky'ovumirira ng'ate n'obusiraamu abusomye, gw'olowooza gw'omusinga okutegeera Swahaba Kasumba obubaka bwe nkuwa? Munnange ebeerezaako. Ate ndi mabega wera mbakuutira ku kivulu kya Swahaba Kasumba kya Eid, munnange ngenda kubeera okutebo yange awo wadde nnaggwamu alhamdulillah, ngenda kasuka kana akatono kennina nkasaasaanya era mukeereyo ku kivulu kya Swahaba Kasumba kana akatono kennina ngenda kakasuka awo wadde nnaggwamu, nze mmanyi kye mba nfunamu mu kivulu ekyo.